tubaniriza nate wano ku Sunday School Zana nga tuyita mu nsomesa yaffe y'okweyambisa omutimbagano. Buli ssomo gye liri ku YouTube Sunday School Zana, buli ky'oyagala ojja kifuna. Leero tugenda kutunuulira ssomo lya lulimi Luganda. Ali mitambo ndi muzzukulu wa Ndugwa Kibirango Lawrence, nga tukyali ku ssomo mu katundu aka grammar. Twasembayo okutunuulira embu ez'enjawulo. Tugenda kweyongerayo mu maaso nga tukyali ku mbu z'amannya oba ze tuyita noun classes mu lulimi lwaffe Oluzungu. Tugenda kutunuulira olubu olw'okuna oba nya mi. Tuyina amannya ag'enjawulo agagwa mu lubu nya mi. Amannya gano gonna gaba gatandisa ennyingo y'olubu ni nga gali mu bungi. Amannya gano gaba galaga amannya agagwa mu lubu ssatu mu ne bwe tugazza mu bungi ne gayingira mu lubu nya mi. Mu ssatu mu twalabayo nga amannya omugaati. Erinnya lino bwe ndizza mu bungi nja kufuna emigaati. Singa mba n'erinnya okugeza omutwe, mu bungi nja kufuna emitwe. Singa mba n'erinnya omumwa, mu bungi nja kufuna emimwa. Tugeti amannya gonna agagwa mu lubu nya mi gayina okuba nga gatandisa ennyingo y'olubu mi. Neera mu lubu olwo waliwo amannya nga go obutonde bwago buli mu nnya mi nga tosobola ddiraba mu bumu, okugeza eminyira, eminyira. Erinnya eryo ligwa mu lubu nya mi. Twenty amannya gonna agagwa mu nya mi gaba gakulaga obungi bw'amannya agagwa mu ssatu mu. Kasita ogazza mu bungi amannya ago nga gayingira mu lubu nya mi. Nolwekyo gano bye bimu ku byokulabirako ebyamannya agagwa mu lubu nya mi. Twagamba nti buli linnya okuyingira mu lubu olumu lirina okuba nga lirina ebyetaago. Ebyetaago ebyo nga bye bikkirizisa erinnya eryo okugwa mu lubu olwo. Siwutunulya empeereza ekulembera erinnya ejja kuba e. Empeereza ekulembera erinnya ejja kuba e. N'ogamba emimwa. Emimwa. Nolwekyo buli linnya lyonna okuyingira mu lubu nya mi lirina okuba nga litandisa empeerezi e. Kenshi tuyita ennyingo y'olubu. Ennyingo y'olubu ejja kuba mi. Tugambe nti emimwa minene. Twagamba nti okuzuula amangu ennyingo y'olubu, tunuulira ennyingo ekulembera nakwongeza linnya gy'osobola okuteeka ku linnya eryo erigwa mu lubu nya mi. Nolwekyo ennyingo y'olubu eri mi. Emimwa minene. Akuza tusobola okutula ennyingo y'erinnya. Ennyingo y'erinnya twagamba okuzuula amangu gitwandiise nakasigirwa enkozi. Singa ogamba nti emimwa gizimbye, emimwa gizimbye. Nolwekyo ennyingo y'erinnya ejja kuba gi. Emimwa gizimbye. Obwensoga nti emisota gibojja. Emisota gibojja. Nolwekyo ennyingo y'erinnya mu lubu nya mi
ejja kuba gi nagamba abayizi abeddala erya elefo mwe mulina okusinga okwetegereza ennyo ebyetaago bya buli lubu nolwekyo ennyingo yerinnya mu lubunyami eri gi sobola okutunulira nakasigirwa nakasigirwa endazi erinnya lyonna erigwa mu lubunyami ku nakasigirwa endazi ojja kugamba gino ejo oba giri nogamba emigaati gino emigaati gino ejo oba giri mirene oba mirungi nolwekyo nakasigirwa endazi mu lubunyami erina okuba gino ejo oba giri lwe lubunyami tulina nakasigirwa entabaluganda ekolebwako nakasigirwa entabaluganda ekolebwako ejja kuba je nakasigirwa entabaluganda ekolebwako nogamba emigaati gye waliise emigaati gye waliise gyabadde tegiwooma gyabadde tegiwooma emigaati gye waliise gyabadde tegiwooma eno gye tuyita nakasigirwa entabaluganda ekolebwako nekyuke nakasigirwa entabaluganda ekolebwako oluusi emanyi okufaanana ne nakasiba singa tunuulira nakasiba bwe tunuulira nakasiba mu lubunyami era tujja kwesanga nga ne nakasiba eri gye twagamba nakasiba yere ennyingo emalawo okubuusabuusa ku ekyo kiba kyogerwako oba esiba ekikolwa ebikolebwako singa ogamba nti emisota gye gyatugobye mu nju emisota gye gyatugobye mu nju emisota gye gyatugobye mu nju eno tugiyita nakasiba si ntabaluganda ekolebwako naye jjukira nti nakasigirwa ntabaluganda ekolebwako efaanana ne nakasiba naye kati emazeewo okubuusa ki ekyabagobye mu nju gyabadde misota osanga gyabadde mu mingi emisota gye gyatugobye mu nju eyo nakasiba mu lubunyami nolwekyo nti erinnya lyonna okugwa mu lubunyami lina okuba nga lirina nakasiba erijje tulina nakasigirwa esira tujja kugamba gyonna oba gyokka gyonna oba gyokka noga emiyembe gyonna emiyembe gyonna gyengedde emiyembe gyonna gyengedde oba noga nti yampadde emiyembe ebiri gyokka yampadde yampadde emiyembe ebiri gyokka nolwekyo eno nakasigirwa eyesira bwetwagamba gyonna tugamba gyokka nolwekyo erinnya lyonna okugwa mu lubunyami olina okulaba nirigenda ne nakasigirwa eyesira gyonna oba gyokka kyetaago kye kyali kyolina okutunuulira tunuulira nakasigirwa ey'obwannannyini nakasigirwa ey'obwannannyini ejja kuba gya noga emimwa gya nakakaawa minene emimwa gya nalule minene
enaka sigirwa ya bwananyini emimwa ja nalule minene. This is a possessive pronoun. Oba nakasigirwa yo wananyini emimwa ja nalule minene. Nulecho erinya lyonna ngalikwa mulubu nyami lino kubanga lina nakasigirwa yo wananyini ja nakasema tujja kutunulya omuwendo omuwendo ja kugamba nti ebiri esatu ena etano wokoma okukozesa ennyukuta e wokoma yabadde emigaati esatu yaleese emiyembe ena ayina emigaati etaano nolwekyo olwo lwe lubu nya mi weegendereze nnyo manya ki agagwa mu lubu nya mi n'ebyetaago bya buli lubu tukyatunulira embu za manya tujja kutunulira olubu taano li taano li tulina akabinja oba olubu olwo taano li manya kika ki agagwa mu lubu luno taano li tujja kulaba nti galimu ebiti ebyenjawulo tujja kusooka tulabe amannya agatandisa ennyingo gagayina ennyingo y'olubu li okugeza erinnyo erigwa eryato eryenvu tutunulira olubu taano li tugambye nti amannya agagwa mu lubu luno galina ebiti ebyenjawulo oba gagwa mu biti ebyenjawulo tulina amannya agatandisa ennyingo y'olubu li tuwa erinnyo erigwa eryato eryenvu gwali yalaba ojja kwebuuza lwaki wano tulinawo ra ng'eriko ya noono ra ng'eriko ya nga tekuliiko yi twagamba erinnya lyonna ery'olukale liba n'ebitundu bisatu liba n'empeereza ekulembera erinnya ne libeera n'ennyingo y'olubu n'ekikolo ky'erinnya mu linnya eryato twandiba tuliwandika e li ato e li ato naye bw'oba ojjukira bulungi mu mpandiika entongole bwe tumala okuwandika e tetusobola kuzzaako nsirifu la y'ensonga lwaki tuteekawo ra ne tubeera ne tulosaba nga tulina empeerezi eri ku nnyingo y'olubu nga bw'ogigattako empeerezi ekulembera ekikolo ky'erinnya tesobola kugenda wamu ensonga lwaki nti wano awali ennyukuta eya yi tugikyusa ne tuteekawo ya ne tufunamu lya to eno tuteekayo e ne tufunamu erinnya eryato kye kimu mu linnya lyaffe wano eryenvu twandiba tulina e li envu e mpereze kulembera erinnya li ennyingo y'olubu taano li envu kye kikolo ky'erinnya bwe tukyo eno ewalirize eno nerigifuula la ne tugatta i ne e ne tufunamu ya ne tufunamu e lyenvu nolwekyo gano ge gamu ku mannya agagwa mu lubu taano li